How old is your son? 6 years. Tubulire engeri gy'okikolamu omwana oyo kubanga tubulire engeri gy'otrainizemu omwana we gitubulire ebintu by'okola ku mwana wo. Omukama yeebazibwe. Amiina. Amannya gange nze Jack Nwayezu. Nina omutabani bamuyita Mugisha Jason Nwayezu. Omutabani oyo omukyala omu yagambye wano nti ali active si mulalu naye ali active ye mwana gwe nnina. So na mukolako omukwano amanyi ndi mukwano gwe. So bwe tuba tukola emirimu ajja n'angamba mami ticha yagambye ajja n'angamba mami nkuyambeko bwe mba mbwangu mugamba andika n'angamba kusomero ticha yagambye you help your parents kati bwangambe ekyo nange nzire mabega ngamba jangu tukole ne tukola era akimanyi mami tayoza stokisize daddy ne panti ze sizoza yeye azoza. So mami mukolako omukwano amanyi nti ndi mukwano gwe era bwe mugamba amanya nti mami angambye. Okay. Kati kyenalabye nga ngenzeeyo nasanze omwana yekubirengatta eddagala kwegyo emyaka manya nga kuba